Mugamba mutya mwenna abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe kyempasaawo mugende mu maaso n'ogyegattako kigenda kuba kirungi nnyo. N'ekirala likinga video. Kati waliwo abakyala bambuuza ku ddagala ly'obwagazi. Ekintu kye bayita obwagazi kibasumbuwa nnyo abakyala, kyekyasinze okubasumbuwa. Kuba ebiseera ebisinga buli w'obulwa obwagazi kitegeeza tojja kuba na mazzi. Ekyo kye mulina okumanya, naye olina okwebuuza kiki ekibuza obwagazi. Gwe wenna omukyala ng'okimanyi nti wali bulungi naye kati tolina bwagazi, omusajja newakwatako tomuwulira, omusajja newakwatako tolina ky'okyukako, just otuukiriza mukolo n'oteekawo buteesi naye nga tolina ky'owulira. Ebiseera ebisinga kyandibadde kikulu okusooka okumanya nti kiki ekyantuusa ku ekyo okubeera nga sikyalina bwagazi bwa musajja. Ebiseera ebisinga abakyala mutera nnyo okwogera ne mugamba nti sirina bwagazi ate ng'omusajja wange mpulira mwagala naye mpulira sirina bwagazi eri gy'ali mu nsonga y'omu buliri. Ekyo kisoboka bulungi okubeerawo. Ebiseera ebisinga bintu bingi ebibaleetera okubula obwagazi mu abakyala. Ekisookera ddala osobola okubula obwagazi olw'ebikolwa byammwe mwe babiri gwe n'omwami wo ebikyasinze obbabuza obwagazi. Ebimu ku byo bye bino: okweraliikirira okungi. Buli obeera nga weeraliikirira obeera ojja kubula obwagazi. Ekyo nkikubuulira, kibi nnyo okubeera nga weeraliikirira ggwe omukyala. Olw'ensonga buli obeera mu kweraliikirira obeera ojja kubula obwagazi. Ekintu ekirala okutya ennyo. Buli wootya ekintu, tugeze osobola okubeera n'omwami wo naye ng'omwami wo omutya, ng'omwami wo akweraliikiriza. Buli wajja n'obeera mu kutya, temwogera, temunyumya, wakomawo ewaka mwenna musirika busirisi, omugamba ekintu n'akuboggolera, kwega ne mubeera mu kutya. Kati buli wobeera mu mbeera bw'etyo ng'omwami takulaga kwagala naddala ng'akomyewo ewaka, kimanye nti ggwe omukyala tugenda kubeera na bwagazi wadde n'omulundi n'ogumu, olw'ensonga nti omuntu oyo obeera omutya. Kati nno ky'olina okumanya, buli wobeera ng'otya omuntu, ng'omuntu takwewa, temunyumya, temukola mutya, ng'ekibagatta kwebaka bwebasi mu buliri naye nga temwogera, ebiseera ebisinga ggwe omukyala obeera ojja kubula obwagazi, tojja kuba na bwagazi. Ekyo nkikubuulira, ebintu mu bitunuulire nnyo, mufube okulaba nga mubitereeza. Ekintu ekirala, obukyafu. Kati n'olwekyo fuba okulaba ggwe omukyala ng'oyonja omwami wo abeere omusajja omuyonjo, ogezeeko mubuulirira omulaga nti omusajja omutuufu alina kubeera muyonjo, kuba nakyo kibuza nnyo obwagazi ekyo eky'obukyafu. Ekintu ekirala, okwemazisa. Ekyo nakyo kibi nnyo, kibuza okwagala. Okwemazisa kitta omubiri, kwega n'obeera nga omusajja byakukola tebikyakunyumira, ng'omusajja tokyamuwulira olw'ensonga nti obeera omubiri gwo ogutaddemu ekyo kigumanyidde ng'ate omusajja tasiba kikutuusaako. Kati n'olwekyo omubiri guguba n'oba ng'omusajja byakukola nga tebikyakunyumira, ng'olaba gwe kennyini osobola okwemalira ekintu kyo. N'olwekyo ekintu kye bayita okwemazisa kibi nnyo, kibuza obwagazi, kitta omubiri, kitta sisitiimu y'omubiri gwo mu nsonga eyo ey'okwagalana ey'omu buliri. Ekintu kye bayita okwemazisa nakyo mulina okkirekera awo mubeera mukikola kya bulabe. Ekintu ekirala, omusajja alina okukuwa obudde. Ekyo nkibabuulira nnyo mu abakyala, mwabagamba nti sirina bwagazi naye n'obwagazi bwabula. Njagala mukimanye nti abasajja bammwe tebabawa budde, kuba omukyala yenna buli w'omuwa obudde n'omulaga okwagala n'olwawo ng'omukola ekyo ekisinga omunyumira, kimanye nti omukyala oyo abeera ajja kufuna obwagazi bulungi nnyo. N'waba abadde takwagala ku mutima gwe, asobola okukwagala olw'ensonga nti omulaze ebyo byatatera kulaba oba ebitali bya bulijjo. Omusajja buli w'olaga omukyala oyo n'omuwa obudde, ng'omuweeweeta, omunuuna, ng'omulaga ebyo eby'enjawulo naddala kungulu kuno nga tonnayingira munda, biraga omukyala wo agenda kufuna obwagazi, agenda kunyumirwa, agenda kuwulira bulungi, agenda kufuna obwagazi obwo bwa buli kaseera. Ebiseera ebisinga omukyala oyo buli w'omukola ebintu ebirungi kimusigala ku mutima gwe n'abeera buli kaseera ng'akulowoozaako. Obeera ku bwongo bwe ng'akulowooza, buli lw'akulowoozaako n'ajjukira kiri kye mwakoze ekyamunyumidde, abeera agenda kubeera n'obwagazi obudde bwonna. Kati n'olwekyo abakyala mubawe ku budde, omukyala muweeweete,
tomupapira, mulage obudde, mulage ebyo ebirungi ebibeera mu mukwano. Ky'olina okumanya omukyala ky'omulaze olwaleero n'omala omwezi ng'okimulaga, kyusamu omulage ku kirala, kuba omukwano teguggwaayo. Omukwano gulimu ebintu bingi by'osobola okulaga omukyala eby'enjawulo, omukyala n'akwewuunya. Buli kanaku ng'okyusaayo kalala, omukyala abeera tajja kwetamwa, naye abakyala babeetamwa, n'abeera ng'agwa omusajja by'okola omukazi nga tebimunyumira. Ekyo nkibabuulira. Abaami mugezeeko okulaba nga mukyusaamu, abakyala abo bagezeeko okulaba nga tebabeetamwa. Abakyala babeetamwa olw'ebyo bye mubeera mubalaga ebitali birungi, ebitabanyumira, obudde mubawa butono. Kyemujja okumanya nti ng'omusajja osobola okubeera ku mukyala ng'omuliko n'omala, nejjukira ogenda okumala bw'oti, ate omukyala yaba atandika butandisi kunyumirwa, ate gwe omusajja n'okola ki? N'ovaako n'oba ng'omaze. Ekyo nno nakyo kya bulabe, kinyiiza nnyo. Ekintu ky'obudde kintu kikulu nnyo. Abakyala mbawa obudde naddala nga temunnaba bayingira. Ekintu ekirala, abasajja okubeera nga muli banafu, ekyo nakyo kimalamu nnyo abakyala amaanyi. Buli weebaka ku mukyala oyo n'omumalako eddakiika 5, dakiika 10, omukyala naye obwagazi bumuggwaamu, kwegamba kyabeera asuubira, ate gwe n'otakimulaga aggwaamu amaanyi, obwagazi bubula. Atuuka esseera n'amanya nti omwami wange talina kyakola, tamalaako. Olw'ensonga agenda kummalira bumalizi budde, agenda kunneebakako, amaleko eddakiika 5, amale anveeko, nsigale nga njaggayagga. Ekyo nno nakyo kibi nnyo, kibuza nnyo abakyala obwagazi, abaami okubeera nga temumalaako. Buli w'olaga omukyala omukwano omutono ennyo, omukyala oyo atuuka esseera n'aguba, n'abeera nga takyabyagala ebintu byo, kimuleetera omubiri okubeera nga tegukyayagala, n'omutima ne gufa, n'aba nga takyalina bwagazi, olw'ensonga nti ky'abeera ayagala si ky'omuwa. Ate ng'ebiseera ebisinga abakyala abo w'aba ayagala abeera ayagalira ddala, olw'ensonga nti buli w'omukola ebimunyumira, omukyala oyo asigala akulowooza, akabeera akwesunga, okomewo oddemu omukola ebyo ebigenda omunyumira, n'olwekyo obwagazi buba tebujja muggwaako, ajja kuba nabwo. Ekintu ekirala, mulimu abaami abajooga abakyala. Kibi nnyo okujooga omukyala, okumulaga ebikolwa ebitali birungi. Omukyala n'omulaga nti oyenda, omukyala n'omulaga nti osula ebweru, n'osula ebweru buli kaseera ng'omulimba. Ebiseera ebisinga omukyala oyo ekyagala kimuggwaako, n'atuuka esseera n'alaba ng'omwami we ebintu by'amulaga bimunyiiza, bimukwasa obusungu, kati n'aba nga ekyagala kimuggwaako. Kituuka esseera omukyala oyo n'abula obwagazi, olw'ensonga nti ebyo by'obeera omulaga bimuleetera omunyiiza, bimuleetera ekintu ku mutima ky'abeera alowooza buli kaseera, kati n'olwekyo obwagazi bwe buba bujja kubulira ddala. Ebyo bye bimu ku ebyo ebikyasinze okubuza obwagazi bw'abakyala. Abakyala kirungi osooka omanya kiki ekibuza obwagazi bwange, kijja kuba kikulu nnyo. Osooka otereeza ekyo ekibuza obwagazi bwo, ekyo kikulu nnyo, kibabuuliramu abakyala. Ekyo ky'olina okusooka okutereeza, ojja kulaba nga buli kimu kyekola kyokka. Ekyo nkikubuulira. Kakati kambawe ku ebyo ebigenda obbayamba ku nsonga y'okukomyawo ennyonyogezo z'omukwano mu mubiri gwammwe mu abakyala. Bigenda kuba bya kunywa bunywi oba kulya. Isokera ddala nsaba ofune gye bayita enkomamawanga. Enkomamawanga eyo nnungi nnyo, bw'obeera ogifunye nkusaba obeere ng'ogirya, ndowooza okimanyi bulungi nnyo. Oddira obusigo obwo oteeka mu kamwa n'onuunako akabeera kungulu, obusigo n'obuwandula, bwetyo eyitibwa enkomamawanga. Nnungi nnyo mu kukomyawo obwagazi, ennyonyogezo z'obwagazi mu mibiri gyammwe. Eyo gye bayita enkomamawanga, nkusaba ogikozese, egenda kuba ekuyamba ku nsonga y'okukomyawo ennyonyogezo. Osobola n'ogikuba mu juyisi bulungi nnyo, n'obeera ng'onywa ku juyisi oyo buli kanaku emirundi nga3 oba 2, kijja kuba kikuyamba okukomyawo ennyonyogezo z'omukwano. Ekintu ekirala, ekitafeeri. N'ekitafeeri kirungi nnyo, osobola okukirya obuli oba osobola okukikuba mu juyisi, kijja kuba kirungi nnyo, ogenda kuba okomyawo ennyonyogezo z'obwagazi mubiri gwo. Ekintu ekirala, entuntunu ennene nazo nnungi nnyo ku nsonga y'obwagazi. Entuntunu ennene
osobola okuzirya nga zengedde bulungi, osobola okubeera ng'obulya bujja kuba bukuyamba. Oba osobola obbukubira mu kitafeeri, ofuna blender bulungi nnyo n'owata ekitafeeri n'oggyako ekikuta n'oteekamu ebya white ebyo n'obikubira mu blender n'okubiramu n'entuntunu ezo nga zengedde bulungi, n'oba ng'onywako ogenda kuba ofuna ennyonyogezo z'omukwano bulungi nnyo, obwagazi bugenda kuba bukomawo mu mubiri gwo. Fuba okulaba ng'obifuna obeere ng'obiryako, obeere ng'obinywako, bigenda kukuyamba ku nsonga y'obwagazi mu mubiri gwo. Nkugambye funa enkomamawanga nnungi nnyo, ofune ekitafeeri kirungi nnyo, ofune n'entuntunu ennene obeere ng'olyako, kigenda kuba kikuyamba ggwe atalina bwagazi mu mubiri gwe, atalina nnyonyoogeze ez'omukwano. Byebyo by'olina okukozesaako, by'olina okulyako ku nsonga eyo ey'obwagazi. Kambayo WhatsApp namba yange. WhatsApp namba yange eri 0777873401. Yeeyo WhatsApp namba yange, nja kuba nkuddamu bulungi nnyo ky'onaaba ombuuzizza ku eno vidiyo yennyini. Bwe kityo bwe kiri, mwebale nnyo okubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, kigenda kuba kirungi nnyo. N'ekirala, likinga vidiyo mbeere bulungi, mweraba.